Basebo mwena bampuliriza n'abanda ba tuyina omukolo wano ogw'okutuuza mu ntebe y'eggombolo eno ya Ssaabasajja Kabaka. Era nga nze Mumyuka wa Mumyuka Mpenja. Nakyo nga 14 omwezi gw'okubiri. Nkunga abantu mwenna ab'omu Mpenja n'ab'emiriraano ab'amagombolo amalala buli akwatibwako omuzaale w'eggomba, omuzaale w'omu Mpenja yonna gy'oli jangu otwegattireko omukolo guno nga batutuuza mu ntebe ya Mumyuka Mpenja. Ate era n'obuyambi bwonna obusoboka oli bw'aba alina tubwaniriza kubanga omukolo twagala tuguteekemu amaanyi gubeere munyuvu nga mulungi nnyo. Ate era tulabe engeri gye tutambuzaamu Obuganda mu ggombolo yaffe eno eya Mumyuka Mpenja. Tujja kusanyuka nnyo nga tubalabyeko buli omu gy'ali ng'ali wano naffe. Mukama abeere nammwe. Ssaabasajja Kabaka awangaale.